Embeera y'enguddo mu kibuga Kampala esitula abasuubuzi wansi w'ekibiina ekibagatta ki Kampala State Radio Association kasiita bwe batyo nga balaze obutali mu matuufu n'engeri ekitongole kya KCCA gye kiddukanyamu emirimu gyakyo mu kibuga Kampala. Ssentebe wa Kasita Tadias Musoke ategeeza nti enguudo z'omu Kampala zijjuddemu ebinyazi viriddeko abasuubuzi okufiirizibwa naddala olw'akasoobo akozesebwa mu kutambuza emmaali yaabwe. Tunuulira amakubo gonna ag'ekibuga gonna gajjudde ebinnya. Poliisi yatuyambako nti enkuba bw'eba etonnya paakinga kubanga oyinza okwesanga ng'omwala gukututte. Ne tugamba naye nina ebyokkola, enkuba terina gaana muntu kkola. Sende zitusasula mpitirivu. Kiki ekigaanira ddala KCCA ekola omulimu gwayo. Ono agamba nti abasuubuzi bafiiriziddwa ensimbi eziri omuwumbi musanvu omwaka olw'embeera n'embi y'enguudo. Buli lunaku nga tutunuulira ensonga za maintenance ziyinza okuba wakati w'obuwumbi obugendera ddala mu butaano. Maintenance costs zibeera waggulu nnyo. Kati atete tubaze budde bwe tumala mu jamu. Tulaba obuzibu wano nti ng'enkuba etonnye motoka ne zeesiba. Kati bw'otandika okukalikyuletinga mu ssente ze tufiirwa omwaka zisukka mu buwumbi obuwera olusanvu. Situtunuulira ddala nti waliwo omuzannyo mungi. Y'omwogezi w'ekibiina kino Isa Sejita avumiridde enkola ya KCCA okugalanga ebizimbe okuli amaduuka g'abasuubuzi mu kiseera ng'ebanja bannannyini bizimbe era nga wadde KCCA amagezi okufuna enkola endala ey'okubanja bannannyini bizimbe mu kifo ky'okugala ebizimbe ng'oboolyawo ekitongole kya URA bwe kikola. KCCA waliwo ebizimbe byeggadde olwa ground rent n'ekyamazima nga kyalibadde kirungi n'ekozesa ate ku bukodyo ky'oba URA negenda mu akaunti zaabo beebanja kuba ssente tebazitereka bulangira. Nekwata akaunti ne bamaliza ebizibu byabwe ng'omupangisa tataataaganyiziddwa. Kubanga engeri gy'okugala ekizimbe ng'obanja Land Road naye nga ye talina wadde ekimukosezza ku olwo. Bani era balaze obutali mu matuufu n'engeri okukola oluguudo lwa Kampala flyover gye kutambulamu akasoobo. Siti eyo etutte obuwumbi n'obuwumbi ekolebwe ddala nga ffe tugiganyirwamu abakolera mu Kampala. Balina karaundi ke bataddeko ng'akasaakaasi. Simanyi nagenze ne ntunuuliramu nti ddala ekiro abadde batubbira wansi wano. Ogende weetoloole waggulu eyo. Taakufumita ekiso n'akusindika eri n'akunyagako akasimu. Ensongera gye twebuuza nti pulojekiti eno ekoleddwa kasoobo nnyo. Ate ffe abatambulira ku kkubo eyo ne tunyigirizibwa. Balina okubaggala jamu n'abeera muyitirivu awo. Bakola misana. Bo balinga be bagamba nti baabaloga tebasobola kukola kiro ng'ensi ndala. Baniraba bwe tebalaze nga bwolokeddwa okulagira abasuubuzi okuyimiriza okusasula ensimbi za layisinsi singa KCCA tevaayo kukola ku nguudo. Aba obuwumbi buyitirivu nnyo obugenda mu KCCA. Bwetutunuulira administrative expenses, bwetutunuulira allocations, tulowooza nti abakulu wano bataaveeyo okukola kigwanidde. Eitha bakkirize nti emirimu gibalemye. Tunoonyeyoko abasobola okuweereza bannakampala. Tulowooza nti ekimala kimala. Bino ebintu eby'okulabula abantu okuweereza ku mulimu gwe bateekeddwa okukola. Ekiseera kyagwo oba ekiseera kyakyo kiweddeyo. Very soon tujja kuyisa ekirangiriro abasuubuzi bonna ba withholding license yaabwe kuba twakikolako KCCA nga yesuula obwo obulogojjo bwabwe. Kinajjukirwa ng'ekitongole kya KCCA bwe kyavaayo ne kiraga ezimu ku nguudo eziri mu mbeera embi bwe zaali zigenda okutandika okukolebwa mu mwezi ogwokusatu omwaka guno. Kyali kutuukidde leero ku nguudo ezimu tewali wadde nakuno yakalaga nti omulungu gwakutandika mu bwangu. Kibuga mulimu enguudo ezeetaagisa ziri mu shape mbi era nga zeetaaga okukolebwawo okukolebwa. Enguudo zino zikaddiye kati twogeranga ku 7th Street mu industrial area na luli oluyita Kiruddu baluyita Salama Road n'endala Ssentema Road. Omukisa gwe tulina kati nti ADB project egenda kutandika mu myezi egitasukka mukaaga ng'enguudo ezo zonna zigenda kukolebwako. Zigenda kuweereza ddala kilomita 6.9. Egunkusakidwa Ronald Kiwesi ku lwa KTV Amalindirire.